njagala okubabuuza akama kyagolwaliro nti mwasuze mutya, mwebale emirimu gya wiiki yonna okutwaliza awamu, ate Katonda yeebale kubakuumira. Twagala okumwebaza olw'ekisa kyatuwadde olw'obulamu n'omukka, kubanga we twogerera bannaffe bangi abatasobodde kuzuukuka olwaleero, n'olwajjo bangi abatasobodde kuluzibya nga ne we twogerera mu kiseera kino bakomye. Ffe tetulina kye twasasudde era tetulina kye twawaddeyo. Ne bw'oba okkiriza ne bw'oba tokkiriza, tuteekwa okwebaza oyo nannyini mukka guno. Tumwebaza kubanga tufunye n'ekyokulya n'ekyokunywa. Bannaffe bangi abatasobola kukifuna, naye ate ggwe nange tukifunye. Tumwebaza olw'obugabirizi bwe n'obukuumi bwe, kubanga si buli akusanga nti abeera musanyufu gy'oli, si buli gw'osisinkana nti asanyukira ekyo ky'okola, naye atuyimusiza wakati mu bantu ab'ekikula ekyo, si lwakuba ayagala okubeepankirako, wabula ayagala okubalaga nti tosobola kuzibira mazikko. Kale tumwebaza olw'ekyo, ate nitusaasira nnyo abayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, era tubasaba tewali kyakukola kirala okuggyako okwekwasa oyo eyatonda eggulu n'ensi. Ennaku z'omwezi bbiri, omwezi gwa Museenene, omwaka gwa Mukama waffe 2019, 2 November 2019. Ekyo kitegeeza ki? Tewali ddamu era tewali ddayo kubeerawo naku za mwezi lumu, omwezi ogw'ekkumi n'ogumu, omwaka 2019. Na luno olw'ebbiri nga luyise, tewali ddamu kubaawo naku za mwezi bbiri, omwezi ogwa Museenene, omwaka 2019. Tewali ddamu kubaawo January oba Gatonnya paka ku nkulukusa bitungotungo October mwaka 2019. Tekiri ddamu kubaawo. Ekiyise kiyise. Kaakano tuzze mu lwaleero. Bw'oba oyagala okubeera mu lw'enkya, va mu lw'eggulo, va mu lwajjo, osobole okuyingira olwaleero. Tosobola kugenda mu maaso ng'okuumidde ebigere byo emabega. Tosobola kuleetawo nkyukakyuka mu bulamu bwo ng'ate okyakuumye egyo emiguwa egy'emabega egizze gikusiba. Programu eno kangiweereze buli muntu awuliriza alemedde mu byafaayo. Man is not made by history. Man can make his own history. Omusajja takolebwa byafaayo. Omusajja asobola okukola ebyafaayo ebibi. Naye ekyennaku ekibeerawo nti mu byafaayo ate tuyigamu butayiga. Abantu ne mu kiseera kino bazzeemu ensobi zeezimu ezo ze baalabako, ze baawulirako ne ze balabye. Ekitegeeza nti newankubadde batambula tebalina kye bayiga mu ebyo byonna ebizze bibaawo. Kale olikeera ku makya ne weekwasaani eyakutuusaawo, nga ggwe kennyini ositudde ebigere n'otandika okutambula ng'odde emabega, naye ng'ate n'ekkubo libadde likyagenda mu maaso, wabula osazeewo ggwe mu kifo ky'okugenda mu maaso ate otambule ng'odde emabega. Programu eno bagiyita manya ky'oli, manya omulimu gwo. Ebintu ebibumba omuntu okubeera omuntu asobola okutambula mu nsi n'atuuka ku by'ayagala, ebintu bingi ebibumba omuntu. Newankubadde ensi etunuulira nnyo ebyokungulu, programu eno etunuulira nnyo ebyomunda. Ekikukola, abantu bangi bagamba bannaabwe kola nnyo, tereka nnyo, weefiirize, byonna bituufu. Naye muggwe munda ne wookeeredde olwaleero, waliwo ekikuwaliriza okuva mu buliri ogende. Gy'ogenda si we wasanyuse nnyo.
nejo wabaddeyo nete wakusanyusiza wabulo otan oze yogende mu maso kubanga kyoyagala tewaliwo kubo ddala tewali kubo liddama biga ekkubo lidda mu maso buli lwotuuka mu mbeera ng'olabika odde emabega ng'ekkubo erisigaddewo lyakudda mabega afazaali tula butuuza awo w'oli ebintu byonna osooka obireke waakiri osooke weefumiitirize ogambe nzira wa okusinga okuddamu n'ositula ekigere kyo n'okizza emabega mu nsobi ze zimu ezizze zisuula abalala ate naawe kw'otandikidde kale lwaki tetuyiga kankubuulire by'oyisemu bingi okuva omwaka lwe gwatandika by'oyisemu bingi ebisoomooza bingi naye tosobola kuddira nku za kusoomooza n'ozeebikka oba bulangiti y'okusoomooza n'ogyebikka nga buli kiseera buli muntu gw'osisinkana gye weebise aa tujjemu ekirungi singa obudde bubeera bwa misana tosobola kulaba mwezi tosobola kulaba munyeenye obudde bumala kuziba n'olyoka olaba munyeenye Only when it's dark enough can you see the stars. Tugende mu maaso. Katoteko okutuula wansi mu kiseera kino. Weebuuza otambudde otya? By'otuuseeko era ne ky'oli kati mu mwezi guno ogw'ekkumi n'ogumu by'ebiraga ky'obadde emyezi egiyise kkumi. Bw'obanga naawe otya nga bw'otunulamu naawe tonnaba kulaba bulungi kikyokwatako na ngalo obudde tebunnaba omwaka gwera gukyaliko newankubadde esigadde emyezi ebiri gyokka naye era omwaka gukyaliko bingi ebisobola okukyukira mu lunaku lumu bingi ebisobola okukyukira mu sabbiiti emu bingi ebisobola okukyukira mu mwezi gumu ekikulu si kuddayo kukola kintu kyekimu mu nkola yemu n'abantu be bamu kifo kyekimu kati kibu mu kiseera kino oteekwa okwebuuza newankubadde nkola kino kyekimu kifo kyekimu n'abantu be bamu naye nnyinza kukikyusaamu ntya mu kiseera ekisigadde emyezi gino gye tuyingidde gy'emyezi newankubadde okusoomooza kw'ebyensimbi weekuli naye gy'emyezi abantu gye basinga okusaasaanya ennyo gye gimu ku myezi abantu gye basinga okusaasaanya ennyo kale enkuba egenda kutonnya oyinza okulowooza ntono oyinza okulowooza nnyingi mu butono bwayo ng'efuuyirira waliwo agifunamu bw'olembeka ttampeko ng'enkuba etonnya amazima ttampeko yejjula bw'olembeka pipa pipa ejjula bw'osima ekidiba nakyo ng'enkuba etonnya kijjula buli omu afuna okusinziira ku ekyo ky'ataddewo mu kiseera kino oli musuubuzi oli mu maduuka otaddewo ki kikopo pipa osimye ekidiba kiki ky'otaddewo ekyo ky'otaddewo ne bw'onoosaba essaala ezifaanana zitya ne bw'onoosaba gwe n'obula n'omwoyo ne gukuvaamu omwoyo omulala ogwogera olulimi olulala ne gujja ne gwogera ng'otaddewo ttampeko togenda kukuŋŋaanya kisukka ttampeko olina kufuna kubikkulirwa kuteekawo pipa tewaliiwo saala zisobola kukyusa kizimbe kino ne kiva wano ne kidda wali ekyabulange ne kiva wali ne kidda wano aa tewaliiwo saala egenda kukujja mu buliri ng'ozibiridde weebase ekujje waawo ekutuuse ku ky'oyagala tewaliiwo saala egenda kuleeta muntu gw'obadde onoonya gw'oyagala ajja kusanga awo w'oli tukola enteekateeka edda baatugambanga nga tukula nti omukisa bagwalirira nga sikitegeera kyebategeeza kola enteekateeka n'omukisa gw'onoonya gukusanga mu kkubo ng'okoze enteekateeka ekibuuzo ky'olina okwebuuza mu kiseera kino oli mu kuzimba nteekateeka oba oli mu kulwana ntalo oba oli mu kutambula ng'odda mabega omuntu akola ekintu kyekimu ng'asuubira ebyenjawulo oli yagamba nti abeera alina ekizibu abeera mu akatwewungu
kiki kye tugenda okukola ekipya. Era mu Inspiration Night yaffe ey'omwaka 2019 eri ku popo ennaku z'omwezi 13 tugituumye naawe osobola. Ogenda kulaba banno ab'enjawulo abali engero eziringa entono era abantu ze banyooma ze bayisaamu amaaso, naye ng'omuntu asobodde okuva waali n'akyusa obulamu bwe, naye nga takyusiddwa kubanga awereddwa ensimbi, akyuse kubanga alina ekyayingira mu ye ne kikyusa ebirowoozo bye, ne kitandika okumukwata, ne kitandika okumuvuga, ate naye n'akiwuliriza n'akigoberera n'asobola okubanga akyusizza obulamu. Naawe osobola, n'omulala asobola. Era akatundu ako tugenda kukatwala ku BBS Terefayina okutandika ennaku z'omwezi 23 December mu mawulire ageesigika saawa 4. Temugasubwa, naawe osobola. Era ndoza tugenda okukitongoza omwaka guno, naawe osobola. Oba abalala basobola okukikola, naawe okisobola. Ekikulowoozesa nti tosobola ye ndowooza yo gy'ozze obumba ng'osinziira ku ebyo by'otunuulidde n'amaaso go n'engeri gy'ovvuunulamu ensi. Teriiyo muntu yazaalibwa nga munaku. Waliwo neyambuuza nti ddala wama abantu waliwo azaalibwa ng'alina omukisa, buli muntu alina omukisa gwe. Gwe totudde kati mu CBS, nze ntuddemu, guno gwe gwange. Naye naawe ate olina gwe sirina. Buli muntu omutonde, buli muntu omulamu alina omukisa gwe. Wabula ateekwa kugutegeera guli ludda wa n'atandika okugukozesa ng'amaze okutegeera ekyo kyali. Naye bannange abantu ne bamuteerawo ku mmeeza awo nga waliwo okutegeera, ne bamuteerawo wali essanyu n'ebyangu, era alondawo essanyu n'ebyangu. Ekikuza omuntu okumuggya ku ddaala erimu okumuzza ku ddaala eddala si kuba nti alinga John ono akwata entambi zino nti asaba nnyo. Musajja musabi mulungi, nange ndi musabi, kubanga tosobola na kukola bye nkola nga tosaba. Wabula oluvannyuma lw'okusaba oteekwa okubanga ogenda n'otonda ekyo kyennyini ky'ofunye mu kubikkulirwa, kubanga okusaba kutuyamba okufuna okubikkulirwa kw'olugendo. Bwe tumuzuukuka ne tulyoka tutandika okutambula nga tugoberera ebigere ebyo bye tulabye munda muffe mu mwoyo, kyetuva batukubiriza okutambulira mu kukkiriza si nga twesigamye maaso gaffe. Maaso gaffe matiitiizi, naye emyoyo gyaffe nga gimaze okukkiriza si mitiitiizi. Omuntu asobola okuwakanya embeera emwetolodde ng'emugamba kudda mabega n'asigala ng'atambula yawangula. Omuntu ng'embeera yonna emwetolodde ne statistics zimugamba totandika n'agenda n'atandika yawangula. Tewaliwo muntu atuuse w'atuuse nga tawakanyiza byafaayo bye oba nga tamenye mateeka. Breaking the rules sigambagana ag'ensi, bw'onoogamenya bajja kukusiba. Naye enzikiriza eziteereddwawo abantu, enzikiriza ezizimbiddwa mu mpya z'abantu mu ndyo nti ffe waffe tetusobola, nze fisimanyi muntu ayogeraga abaffe tuwangala bwekiti, ffe tusoma kukoma wano, ffe tekiriiyo. Okukkiriza kwo y'ensibuko y'obukulembeze bwo, y'ensibuko y'ebintu byonna ebinene by'ofuna mu nsi. Njagala kukusaba nti newankubadde embeera ekusika okukuza emabega, njagala otunuulire abantu bangi abayise era abakoze by'okola kati, weebuuze bakomekkereza bali luddawa era bafunyeemu ki era batuuseewo. Kankiddemu mmanyi bangi, mmanyi muli bangi abawulira kino abali mu nsobi zeezimu. Njagala otunuulire abantu bangi abakoze by'otandiseeko kaakano oba by'okola kaakano, balazeewa, bali luddawa, waliwo ki? Weefumiitirize ogambe nze nsobola okutandika ekkubo epya, ne nnongoosa endaa yange, ne neetukuza mu nze, ne ntandika olugendo olupya. Bw'oba ng'obadde okola ekintu kyekimu emyaka egiyise 10 nga kikuwa kyekimu, lwaki tokkiriza nti wayinza okubaawo enjawulo osobole okubaako ky'okyusa
okyusemu mu nkola osobola okugenda mu maaso. Tosobola kutwala kigere, bigere ebyo byombi ku ddala liddako, ate ng'olemezza ekigere ekimu ku ddala eriyise. Tosobola kusoma kitabo maanyi ga buntu n'okimalako naye ng'ogaanye okuva mu ssuula emu. Obulamu kitabo tebuwandiikibwa ssuula emu, kyokka okubaawo kw'essuula ewedde tekitegeeza nti oli munafu. Olina omukisa okuwandiika essuula empya, era kino kankikugambe. Obulamu bulinga ennimiro enkalu ekuweereddwa. Osobola okusalawo okusimbamu ebimera ebituufu, oba osobola okusalawo okuleka omuddo ogw'enjawulo mukulemu. Era obulamu ffenna tulinga abasiizi oba ababumbi, bakuleetera ebbumba ne baliteeka awo ne bakugamba obumbe. Tosobola kubumba kye bakugambye, obumbe ekyo ky'oli ne ky'oyagala. Bw'oba oli musiizi wa bifaananyi, bakuwa olupapula olukalu canvas, ne bakuwa ne brush ezisiiga. Kyonna ky'ogenda okusiiga okuva na leero n'enkya kye kigenda okusalawo ekifaananyi bwe kinaalabika nga kiwedde. Byonna by'okola byebyo by'owandiika mu ssuula z'ekitabo kyo eziddako era ekirisomwa abalala. Byonna by'osazeewo okubumba n'emikono gyo byebyo by'ogenda okulaga ensi ebbanga lyonna by'obadde obumba. Wabula tuulamu wansi weebuuze, obumba ki? Oli mutakisa ogenda, obumba ki? Oguddewo edduuka, obumba ki? Mukuŋŋaanidde awo ku rediyo ennamayumba ku kizindaalo, obumba ki? Okubumba kuli mu buyinza bwaffe, kuli mu busobozi bwaffe. Bw'osalawo okubumba ekituufu, ojja kubumba ekituufu, newankubadde nga kikaluubiriza, newankubadde nga kijja kulwawo, newankubadde nga kijja kutwala ebiseera, newankubadde nga kimenya, newankubadde nga kizibu, newankubadde ng'ofunye endowooza tekisoboka, naye bw'olisigala otambula, era kyekikufuula ow'enjawulo, ojja kutuuka. Gwe ate ekikutwala olw'omukaaga luno n'olw'essande ne kikutwala mu ssinzizo osabe omusajja eyeetikka omusaalaba gwe? Gwe lwaki olowooza nti ekkubo eriryo ligenda kubeera lyangu? Eky'okukeera ku makya byonna n'obituukiriza nga bwe bikusabibwa okutuukiriza, tekitegeeza nti bakugemye okusisinkana ebiseera ebizibu. Naawe ojja kubisisinkana mu ngeri yonna mw'obisisinkanira. Wabula buli tubisisinkana tubiyigiramu, ne bitatukwata ne tubivaamu, ne tutambula ate tugende mu maaso nga tututtemu ago gokka amasomo amatuufu agatuyamba ate okutambula.